mbalamusiza mwenna. Ensonga enkulu olwaleero nze Dr. Kagabo Twaha, omubaka wa Bukoto South, omubaka wa National Unity Platform, omubaka agoberera ebikolwa ebiri mu Patriotic League of Uganda. Mubadde mwenna mugoberera okuzuulibwa okubadde kumaze kati kugenda mu wiiki n'okusoba ku mirimu egitambula mu Parliament gye twayise Parliamentary Exhibition. Ogwo mulimo mulungi era nga bwe guzze gukolebwa ne mu bitongole ebirala mu ministries, kubanga y'emu ku ngeri Bannayuganda n'abakulembeze gye bakola accountability ku bakulembeze baabwe, ministries, departments n'ebitongole ebirala ebibatuusaako obuweereza. Era ogwo omulimu nja gubeebaliza. Twamaliriza nga tusanze nga batutegeeza ensonga y'okugabana ensimbi eyaliwo mu kakiiko akaddukanya Parliament, kayite Parliamentary Commission, ng'era batulaga nti waliwo obusiimo obwagabibwa okuweebwa abakulembeze ab'enjawulo. Omu ku bo yafuna akasiimo y'Oweekitiibwa Mathias Mpuuga, omukulembeze w'oludda oluwabula gavumenti eyawummuzibwa emabega awo, era Vice President w'ekibiina ekya National Unity Platform mu Greater Masaka. Twamaliriza olunaku lw'eggulo nga tufunye amawulire nti ekibiina kyatudde n'abakulembeze baakyo ab'oku ntikko ne bayita mu nsonga eyo. Era omukulu baatutegeezezza nti Oweekitiibwa Mpuuga yabaddeyo era ne bamubuuza akaggana akawonvu era n'abannyonnyola bitya bwe byatambula. Gye byaggweeredde nga batutegeezezza mu mawulire nga bwe yakola ekivve era ne bamusalira akalabba kakumuwummuza ku mulimu ogwa bwa komishona bwe yabadde afunye emabegako awo. Kale nno nze nganze omubaka maze ebbanga nga ntegeeza Bannayuganda n'abalala nti ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform n'obukulembeze ekyamazima tetunnabeera beeteefuteefu kutwala bukulembeze bwa ggwanga lino olw'embeera abakulembeze omutindo gwe balaga nga bakwata ensonga ez'essimba. Tosobola kubeera ku nsi kuno lwakubadde balina bye bayita abatuukirivu, naye ekyo ekigambo okiteekako okiteeka mu quotations. There is no saint here. So it's kya buntu okubeera nti omuntu abaako ensobi ekolebwa. Sikkiriziganya nakikolwa kya kwegabira sente, kubanga waliwo abantu bangi abaweereza eggwanga lino, abasawo, abasomesa, tebalina mukisa ogwo gwa kubaako busiimu bwe bafuna. Abasawo bakola bingi nnyo ne bafunamu n'endwadde, musaayi gubayiikidde, bafunye hepatitis n'ebirala n'obujjanjabi ne bubula. Tebafuna mukisa gwa muntu abakwatako mu ngalo nti abayozeeyoze abawa akasiimo. Abasomesa ate bwe kituuka ku misomesa kisukka
kubo mfunda kono omusawo bwenzi janjabo mulwadde obulungi asobola okumpaayo omutwalo nanganti ogule sabuni naye ate omusomesa yetaliyo omusomesa yaliwo kunenyezebwa bunenyezebwa singa omwana abatakoze bulungi tuyina abakuuma ddembe nti otuuka ne bamuteeka ne mu mbeera eyakazigizigi oba waliwo abeekalakaasa ne baagala n'omuggyako ekyuma oba emmundu naye ng'ayina okukuuma obuntu bulamu alabe nti akola omulimu ogwo mu kunyigirizibwa naye ekizibu kiriwa nti tuyina okukimanya mu bukulembeze oba owaggulu obukulembeze kitegeeza nti ojja kubeerako n'ebyofunamu ebyanguwa n'ebikaluba so bino kuzaala njya bigeraageranya n'okuzaala okwata otya amazzi ag'ekisasi n'omwana tosobola kubeera nti ebyomuzaaliro byonna obireeta ku mitimbagano naddala nga biri ku bakulembeze banno ekyo nno ne kinkakasa nti kituufu ddala nga bwe nakiraba nti obukulembeze bwa National Unity Platform bulimu embeera nnyingi ey'obwaddiikuula kazanyiikirizi katemba n'ebyewuubo erebo Mpuuga ng'omuntu talina kyannumyeko wabula nze ekinnuma yenkola kwata gye bakwatamu abazannyi mu kibiina abakulembeze omukulembeze abamukulembeze omwetaaga ne bw'aba ayina ensobi gy'akoze ekyo kya butonde nti oyina bw'okwatamu ensonga ezo olunaku lwe tulijja ekyomukisa omubi nti ffe bwe tujja wano ne twogera ku bizibu ebiriyo saawa zino omuntu ajja kugamba nti tuli ku defensive naye ebizibu ebitubidde eyo biyitirivu mu nkwataganya y'essente so n'olwekyo naye nga bwe nabagambye saagala kujja ate kyenvumirira nkyanje wano era naye bottom line nti tukkiriziganye nti buli omu abaako ensobi gy'akoze ate n'ensobi ezimu zibeera consensual consensual mpozi mu abatamanyi busawo eriiso lino bwe likaaba n'erino liteekwa okukaaba by default it's a consensual reflex nti nsobola okubeera mu lukuŋŋaana bendi nabo ne bakkiriziganya ku kintu naye nga nze omu minority nga sisobola kikola ki kiwakanya ebyo bibeerawo so n'olwekyo bano bakitegeere nti bayige bwe bakwatamu ensonga naddala eziku levu bwe batulonda ng'abakulembeze abantu abali wansi abatutaddemu obuyinza bayina bye baagala ensonga tuzikwatemu kisajja kikulu ne bagamba nti omuntu ensonga eno azikutte kisajja kikulu akkiriza mukyala we omupakasi kanyankole yamufunisiza oluki olubuto naye tagenda kudduka ku kyalo ng'agenda ategeeza ekyalo nti kanyankole yafunisiza maama mustaafu oluki olubuto nnyo obukulembeze bw'oweekitiibwa Robert Center mu Kyagulanyi nti butuyambye nnyo okutegeeza eggwanga lino nti wabaawo ekintu omuntu kyasobola ne kyatasobola kuba bwe twali tujja twateekawo essuubi ddene nti oboolyawo tusobola okutwala maaso eggwanga lino naye atuyambyeko nnyo kakasa nti waliwo ebintu abayina bisobola ebimu ne babirekera abalala ate abalala ne basigala ku bye bayinza okusobola kati n'olwekyo ebyobukulembeze atuyambyeko nnyo kitegeera nti tayinza kubutwala maaso abakulembeze